Hi viewers, what's good? How are you doing? My name is DJ Erycom. Nze DJ Erycom okuva mu Uganda, East Africa, representing Africa worldwide. Nina ekintu njagala obalaga ekyakabi ekyewuunyisa. Kamalage, eno gye nvudde gye mulaba nga ntambula ne kameramaani wange wano. Wano we mulaba ndi ku side ya France. Ekizimbe we kikoma. Eno ye border. Wano mbeera ne France. Kati we ngenda bwenti, wano we ntuuse mbeera ndi ku Norman's Land. Mulaba wo wano? Wano ndi ku Norman's Land. Kakati ate we mbeera wano. Wano. Mbeera ndi munsi gye bayita Monaco. Wano ndi munsi gye bayita Monaco. Kakati nga we mmanyinyodde capital city ya Monaco abamu bagita Monte Carlos. Monaco azanyayo nnyo movies. Kakati ekyewuunyisa wano embeera ku Norman's Land. Bw'otunula wansi eno, eno ye border eyawula. Eyawula Monaco ne France. Kitegeeza ki nti bw'ova wano ng'okozesa simu kadi ye Monaco, bw'otuuka wano bagamba welcome to France. Just walunga bw'olaba. Ekizimbe kye Monaco kino kye France. Just walo okuwa w'entanga ttaano. Nze ngenda okuba nga nsula wali. Kati naguze simu kadi yange wano. Bwe nsaze ne nzijawo niŋŋamba welcome to France. Kiki ekyewuunyisa? Two countries zicontributing to the development. Eno ye border yaazo. Kati eyo Mediterranean simu giraba. Eyo. Bonna bagisheyalinga. Naye ekyewuunyisa? Monaco efugibwa ku nkufuga ya njawulo nnyo. Era fulaga ya Monaco eri red and white. Air France eri blue, white, I think, and red, something like that. So, cheche unisa chinja wala balaga. Eno border, enyumira nyujirawe. This is just the border. Gana teka o madalaga na geto la mgatwa eksimanyo mgaita. Negena pake edu wa guru. Chitekeze wanumbela France, wanoni Monaco. Wanumbela ndi kunuma nizilandi wano. Nisomolo ukube ila wano. Wechitekeze, kati motu kazola bazino. Nizimu zina number plate, ye Monaco. Indala zi France. All right. Banyi baba bia sente, baba suizo bafu niya visa, baba tuwale munseze inja ulo. Ndiya kala baba kumagezi. Towe siga muntu agenda kuwa visa kutu wala munsezo za Europe, mse first world countries. Baba agenda kubila sente, agenda kubila sente. Baba agenda kusa milyon mukaga, milyon musanvu, milyon nana, njieta kwa sente, atama ina kodeo kiba kwa desanti. Mbaba kwa milyon nisata, mbaba aso mpa visa ni kuwa di. Tuwa damu mwana bako. Siaga la mwesi kiba ntu, bali ku online baba di mbaba wa visa. Wali umwana ali, Dubai yeyo, oba ye tasmanyi black gold. Walimba abantu ntu walo emirimu gye bagaba e Sweden. Nze siwe la Sweden, siwe la Europe. Nini na atiso kufuna visa ze zenja ulo. Mfunye trust mu embassy ze zenja ulo. Kati olimba abantu tosoba wa visas. Nini nga toli mu Asia. Nga kito wa visas ze Dubai oba eza kata. Chiche mbala wula. Kwa ya galo kufuna visa Europe, ya superpower. You can contact me. Just name kwa information. Nti gendo okolechi, no gendo okolechi. Nyeto mpa sendezo. Please, don't come to me ngoroza nti gendo kwa visa. Nisige na kufunida visa. Nenzo ulo kufunida, tulo kuwa jaksu magezi niti mokola chini, mokola chini, osolo kufunida visa e kutwala monsi eze india uko. Tuli fena, mbadila mu, tombudi yantu ya gala mkwe visa. Ila ndi sizi ngaba, wabula chie mkola. Nzo ulo kuwa kumagezi, nga kuyamba ko, ni gamba gendo ufunida chino ufuna bank statementi, so, bale me kuba ba. Wachili ubama ya gala genda bulaya, wetu kile ku embassy. Nize mbade over 37 countries, netu kila yo. Nintambula mu byomu mbagame right now eno Monaco eno France era eri capital city ya France eri eri enebeera Monaco ba Monte Carlos mabatera okulaba movies mulabe nyo Monte Carlos so gwayagala okunkontaktinga nonya TikTok yange eriko DJ Erycom eriko DJ Erycom ne bafollowers mitwalo nga mukaga musanvu gwe ayagala okunkontaktinga then ku Instagram at DJ Erycom ne Twitter at DJ Erycom bojja ku Facebook stera kuddamu nsi nyo muntu wa Facebook TikTok at DJ Erycom Instagram a DJ Erycom, ne Twitter a DJ Erycom. Banda ni nchidamu, sigaba visas. Sigaba visas, wabula mkwa kumagezi. Ati sagala baba be, omuntu agama nchileka milyon nisatu mkutuale mu Europe, akulimba. Mbasa wa mwe kume, uliza enyima ngo ita ku www.djerycom.com. Pozi guno mwaka, kaimba kasi ndo kunyumira, kamwana mlezi rona alimpa, olusuku rasemint baby. Sindon! Nienze France, wakana. Kasukenze ko, imbona ko. One on the France.